abatugoberera abagoberera emboozi z'omukenkufu mwebale nnyo mwebalire ddala ebintu bwe bityo bwe bitambula ebintu bwe bityo bibeera fantastic bibeera biyitirivu nga ogoberera emboozi z'omukenkufu era nga bwe muzize nga mulaba nti ebipya byonna bitandika naffe Prof by Research era nkwanirizaako nnyo gwatulaba Omukenkufu Nyanzi Julius nzali ku TV yo mu mbeera eno ya kyuma kiwagala kyuma sente zimera ku miti ate teryakola n'aviiramu awo tuze twogera ku bintu bingi nnyo naye olwaleero ngenda kubawa ekipya mu bipya ekipya ekyo kiriwa nga ye sukaali avudde mu Amatugunda twabaleetera wano stevia era mwenna nga mutera okunsanga eyo ne muŋŋamba stevia bayi naye nga master is always a master kati ekipya kati ky'Amatugunda kyekyo kye mbagamba nti sente zimera ku miti era kati tukomezaawo ekipya Amatugunda mugamanyi mwagalyanga naye ne mugalekaawo abasinga mwagatema temumanyi kivaamu naye nga kyetugenda okulaba olwaleero kiyitirivu nnyo n'olwekyo yita munnaawe alina obulwadde bwa sukaali yita oyo omuntu eyakoowa okunywa sukaali ow'ebikajjo yita oyo omuntu alina kookolo alina alaje oyo omuntu yenna nga bw'akozesa sukaali omulala amuleetera okusinduukiribwa emmeeme ekyokuddibwamu kituuse alimponya alivaawa sukaali w'Amatugunda asonze era katutandike bwe tuti nti mu nsi yonna ba monks oba bakabona abasajja bano ababuda abasajja bano abachina ba Shaolin monks mutera okulaba Shaolin temple naye kati be basinganga okukozesa Amatugunda era bo bagayita monk Amatugunda bagayita monk era oba abasinga bagamanyi nga monk flute kati ge Amatugunda bwe gati bwe gafaanana Amatugunda agaffe gawooma era mu kuwooma okungi gatuuka n'okutuŋŋununa ne gatuŋŋununa gegana Amatugunda abaana abato ab'ekkololo kati bagamba ate byebyo biki ekibala kyekyo bakiyita monk fruit oba Amatugunda kati waliwo Amatugunda amazungu n'Amatugunda agaffe amaganda naye kati ekisingira ddala okuba ekikulu bwemanya nti gawoomerera kati erinnya eddala bagayita monk fruit oba fruit of longevity nti bw'oba okozesa Amatugunda owangaala nnyo nga bwe tugenda okulaba kubanga abasajja ba monks bakabona abasajja abayamba okukulemberamu mu kusomesa abaana mu zi temple ne mu kusinza bagakozesa nnyo kati naffe tutuuse mu kaseera nga twetaaga Amatugunda kubanga ebisinga okulwaza omuntu bintu bibiri gwe munnyo gwakozesa ne sukaali gwanywa buli lunaku kubanga ebyo oba oyagala oba toyagala obikozesa buli kanaku sukaali wamu n'omunnyo naye tukimanyi bulungi nnyo nti sukaali omu tayongeza bungi bwa sukaali mu musaayi nga mwe muli stevia namubasomesaako era n'okumulima mwamulima abalala mumulimira ddala era mumuleeta ku Prof by Research netumugula ne monk fruit oba sukaali ava mu Matugunda tebyongeza bungi bwa sukaali byebintu byokka ebiwoomerera ebitongeza bungi bwa sukaali naye ebiwoomerera ebirala omubisi gw'enjuki gwongeza sukaali abantu abamu banywa omubisi gw'enjuki ate ku mazzi agookya ne bakola ekibi kya saakiririgo omubisi gw'enjuki tolina guteeka ku mazzi agookya kuba bweguteeka ku mazzi agookya oba ku caayi ate gukola butwa gukola peroxide kubanga guyina enzymes nga peroxidase converting into peroxide wa mutawaana atasobola okuleetera obuzibu ku bulamu bwo kyovulaba babagamba nti omubisi tetuguwa baana bato abaana bato tebabawa mubisi gwa njuki ate omubisi tebaguteeka mu mazzi gookya ate omubisi gw'enjuki era tebaguteeka
mu chai oba ekyokunywa ky'omulwadde wa sukaali ekyo mukitegedde. Kati ebirala sukaali gulu, akaloddo byonna birinyisa sukaali, brown sugar. Naye kati kiki ekiri mu stevia ne monk fruit oba sukaali w'amatugunda ebitalinyisa sukaali? Ebintu ebyo tubiyita, ekirungo ekyo tukiyita glycoside. Glycoside kye kirungo ekitalinyisa sukaali ekisangibwa mu stevia, ate kyekisangibwa ne mu sukaali w'amatugunda. Tuzita steviosides mu stevia, ate melongosides mu matugunda. Kati kyekirungo glycoside ziri sweet, ziwomerera naye nga ate tezongeza bungi bwa sukaali. Kati n'olwekyo omulwadde wa sukaali teweeraliikirira sukaali w'amatugunda ajja kukola bulungi nnyo, kubanga okusookera ddala awooma emirundi 10 okusinga sukaali w'ebikajjo. Sukaali ono ava mu matugunda. Okwata bukwasi matondo 5 ng'otonyeza mu caayi naawe nga weewuunya. Amatondo 5 genkana ekijiiko kya sukaali kiramba. Sukaali ono ava mu matugunda gwe bayita monk fruit. Wamu bulungi nnyo, era abantu abamukozesezaako wali ku Prof by Research bamutenda butenzi, kubanga omulwadde wa sukaali n'atagala kukozesa sukaali. Omanyi sukaali oli omulala alusi aleeta okuwoomerera okungi ennyo, obuwuka ne buba nga tebukuggwako. Kyova abalwadde ba sukaali buli kaseera bayimba ali mponya alivaawa, infection zibasumbwa, amabwa tegawona olw'okuba obuwuka bungi mu musaayi buvunza amabwa ne gabanga tegawona. Erinnya ne bali muluma tebasobola dikuulamu, kubanga bambi bw'omukuulamu erinnya ate kibuno kiyinza okutana, bw'afuna ebbwa teriyona ne bamutuuka n'omutemako amagulu. Naye kati gwe omulwadde wa sukaali n'atali mulwadde wa sukaali, weekwate sukaali ava mu matugunda. Prof by Research kipya nnyo mu nsi yonna, era ensi egamba nti muzikube bwe pwa, kubanga kino kipya kigenda bagasa abalina allergy. Sukaali ow'ebika ebirala atali wa kika kya glycoside ng'ali mu matugunda aleetera omuntu omubiri okumusiiwasiiwa. Bw'anaaba omubiri n'osiibwa, abantu abamu tebaagala kunaaba. Ogamba lwaki? Nti nkubaka abazimbi bambi omubiri gumusiiwa. Lwaki? Nti biwonywa ebiwoomerera ebitalina glycoside kikuleetera omubiri okwekanga ne gubirabanga foreign body, ne wabaawo autoimmune. White blood cells nezijja, ate nezijja ne histamine, n'ofuna allergy n'okubutuka ebirogologo, n'oyasimula n'omyuka amaaso. N'olwekyo sukaali ono mukulu nnyo eri abantu abalina allergy, era naawe nga toyagala kukosa nsigo zo, weekwate sukaali ava mu matugunda. Amatugunda sukaali ono ennaku zino obulwadde bw'ensigo bufuuse obulwadde bw'ensigo. Abantu abasinga kati bali ku kidney dialysis, naye ate ogenda obanuunamu obuto obwo, kintu kati kyafuuse kya bbeeyi. Ate bakeera bukeezi, bakeera ku makya, ne bagenda bambi babanuunemu obutwa. Naye kati osobola okutaasa ensigo zo ng'okozesa sukaali ono ava mu matugunda. Ali nakyo ali organic, kubanga amatugunda tebagafuuyira, geemeza nagokka, abantu b'omu byalo ne bagasanga eyo. Naye kati ffe tugakwata ne tugakamula. Ebyuma ebyo ntera okubibalaga ku kanyomero k'Omukenkufu buli lwakuna mu gatali g'enfufu ne mulaba ebintu ebyo. Kati sukaali ono w'amatugunda mulungi nnyo okutaasa ensigo z'obutafuna nephritis, kidney damage, kidney disease, kubanga obutwa obwo bwasizza bukubye obutulituli mu kasengejja k'ensigo. Ensigo kati ne ziba nga protein ziyitamu buyisi, creatinine n'alinnya, urea n'alinnya, bintu ne biba bizibu. N'olwekyo ng'oyagala otaasa ensigo zo, weekwate sukaali w'amatugunda, kubanga temuli kyongerwamu, temulimu nti ate refining, bleaching, ate gattamu carbonicha, ate gattamu sulfur, gattamu sulfuric acid. Bonicha tekyetaagisa, ali pure, ali nakyo, era nga okwata bukwasi ekikopo kyo oba buugi oba chai n'oyiwamu, beautiful, kiyitirivu nnyo, n'otonyezaamu amatondo 5 aga sukaali w'amatugunda. Kano akacupa okanywerako emyezi 2, kiyitirivu. Sukaali w'amatugunda
buli muntu yandinywedde ku sukaali w'Amatugunda oba ojja kuyambibwa tisobola nakubanyumiza buwomi buli wano mwitera ogamba nti naye profesa osikasiganye ebintu by'omuzigo kino kiyitirivu kino kyetaaga kugenda mu Guinness World Book of Records kubanga musufu tosobola kwawula sukaali na sukaali w'Amatugunda ansanyusiza nnyo sukaali ono era mwabalwala amannyo amannyo mwafuuse bamapengo mwekwate sukaali w'Amatugunda kubanga ye ali non-fermentable n'olwekyo tovaawo mu kitundu ekyokubiri naddala gwe alina omwana nga omwenge gwamufuula segamwenge ebiragalalagala byamufukamiza intellectual accountant lawyer ne kati ekyalo kigamba nti kulazi kulabe nti atakulaba akunyooma omwana we yasoma ebitabo n'atuuka n'okuwandiika ku mazzi naye omwenge gumumazeewo gumufudde segamwenge tovaawo tulabe sukaali w'Amatugunda engeri gy'ayamba okutta appetite ey'abantu abaagala ennyo okutamiira tovaawo tukomawo beramu